Oli ku There is Still Hope, channel y'essuubi. Kale tukwagala nnyo gwali ku mukutu gwa There is Still Hope ali mu ggwanga Uganda nawe ali mutyala wa Mayanja. Tukwebaza okuba nga otulaba. Mukama tukwebaza olw'amakya g'olwaleero, tukuwa ekitiibwa n'amatendo. Twandiza omwoyo omutukuvu okutukulembera okuyita mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu. Amiina era amiina ddala. Leero njagala tutunuulire lwaki Katonda akuzuukusa ku ssaawa ey'omwenda. Manya abamu twesanga tuzuukuse nga tusaba, naye omanyi ensonga lwaki ozuukuka akaseera ako? Mwenja gamba nina ebizibu, nina kyensabira. Eyo si ensonga enkulu. Leero njagala otegeere lwaki essaawa ey'omwenda eyo Katonda ayagala nnyo obeere ng'ozuukuse, ayagala nnyo obeere ng'oli mu kusaba. Tetugambye mbu ssaawa endala zonna si ntuufu. Era zonna w'osaba Mukama akuwulira era akola. Naye n'essaawa ey'omwenda we tudda mu byawandiikibwa bagiyita the third watch. Ssaawa ey'okusatu ey'okutunula, y'okulaba. So bingi ebyakolebwa ku ssaawa eyo nga tugenda okuba nga tulaba. Naye ensonga esooka lwaki Katonda akuzuukusa ku ssaawa ey'omwenda, kubanga Katonda ayagala your undivided attention. Ayagala nga oli wamu, ebirowoozo bye byonna biri wamu. Ayagala nnyo omuwe obudde bw'otaga. Omanyi emisana bingi ebibaawo, emisana bingi ebyogera, omubiri gwogera, abantu boogera, environment biki byonna byogera ebikulemesa. Ekiro w'okomawo oba okooye n'onaaba n'owummulamu. Naye ku ssaawa ey'omwenda Katonda akimanyi nti ebirowoozo byo oba obikuŋŋaanyizza nga biri wamu. Kati Katonda ayagala nnyo akaseera ako nga oli wamu wenna, nga teri kikugabanyizza, birowoozo tebiri eri. Ako akaseera akaagala nnyo. Era buli okuŋŋaanya endowooza zonna n'ozireeta wamu n'otandika okuba nga ofokasinga Katonda, akaseera ako akaagala nnyo nnyo nnyo. Kibala nti w'osoma engero 4 Onyiriri 2:21 aga mwana wange wangayo amatu, pay attention. So Katonda ayagala nnyo that undivided attention. Zabbuli 63 Onyiriri 6 tulaba Dawudi naye akikoonako. Kitegedde? Katugendewo. Zabbuli si ye Psalms. Zabbuli 63 Onyiriri 6 Dawudi agamba, when I remember you on my bed, I meditate on you in the night watches. Nti weekujjukira nga ntudde ku buliri bwange, ntandika okukufumiitirizaako mu kiro. Kitegedde? So Katonda ayagala nnyo akaseera ako nga teri kitutte ndowooza zo, wabula nga zonna ozimuwadde. Ensonga ey'okubiri, Katonda aba akuyita okwegayirira. So nights are divided into watches. Nti ekiro kigabanyiziddwamu. Tulina the second watch, kitegedde, third watch ne fourth watch. Nazisomesaako ku Tish TV, ndowooza nawe nojja kujja nzibasomese. So ssaawa eyo ey'omwenda, it is the third watch. Kati Mukama aba akuyita mu ssaawa eyo obe nga weegayirira. We tulaba ebyawandiikibwa bitulaga nti these hours are heavy spiritual have the heavy spiritual activity. Nti essaawa ey'omwenda y'essaawa esingamu okubeera nga erina ebintu ebizitowa mu nsi ey'omwoyo oba eby'omwoyo. Waliwo bingi ffe twali tukolera omulabi. Ezo essaawa ze twatambulanga mu maka g'abantu, mu bizinensi z'abantu nga tuzikonya, tuzisiraanya, tukasukawo spells. So ogenda okuzuukuka wenna olunaku olaba luzitowa, olunaku tolutegeera, kyokka lwawedde bulungi. So Katonda aba akuyita weegayirire.
abeeko byakubikkulira, abeeko byakulaga, abeeko b'osabira. Okitegedde? W'osoma Matayo 14:25, Yesu bwe yatambulira ku mazzi yali third watch, ssaawa ey'okusatu y'okutunula. So ssaawa ey'okusatu mu Bayibuli zibanga ssaawa 9. Kati Luka 12:28 naye ekulaga nti bamukisa abo baalisangawo mwaka akaseera. So eno ssaawa Katonda akoleramu bingi. Katonda yeeraga gy'oli. Kuba bwe yatambula ku mazzi yeeraga eri abatume. So Katonda akusuubira okuba nga akaseera ako akusuubira okusanga oba akuyimusa otandike okuba ng'oyingira mu kusaba nti agenda okutuuka nga buli kyakulaga kyonna okukkiriza olina, ojjudde amaanyi, ojjuziddwa Omwoyo ng'obitegeera. Bw'ojja okigezeeko omwezi gumu ogamba Omwoyo Mutukuvu nze okusa ku ssaawa ey'omwenda, osabe okumala omwezi ojjalaba enkyukakyuka mu bulamu bwo. Omwoyo Mutukuvu akisobola. Ebyo bi-alamu bye mwesiga bifu, kiyinza n'ozzekera, kiyinza n'okaaba n'okikuba n'okisirisa. Naye Omwoyo Mutukuvu olaba nga ssaawa zizo zennyini. So Katonda asuubira naddala abeegayiriza eyo ssaawa tebayitako. Katonda aba yakuyita ng'oli mwegayirizi, eyo essaawa tesobola kuyitako. Era omwegayirizi nga ssaawa y'omwenda emuyitako, oyo aba aliko ekibuuza oba ekikyamu. So Katonda aba atuyise. Ebintu by'okwegayirira ebinene byasobola okuba nga akubikkulira, ajja bikubikkuliramu eyo ssaawa ey'okusatu nga omuwadde your attention. Ensonga ey'okusatu tugiyita season of transition, nti biba biro bya nkyukakyuka. Omuntu anaakyusa obulamu bwe obw'omwoyo, obw'okusaba, omuntu anaabako ky'akyusa mu maka ge, omuntu anaabako ky'akyusa mu misomo gye, omuntu anaabako ky'akyusa ku mulimu gwe, eno essaawa nkulu. Era w'otuula n'abasajja abaweereza Katonda mu bwesigwa n'obabuuza mwakikola mutya, ebimu ku byama by'ajja okugamba ssaawa ya 9 yagitwalanga ekintu ekikulu ate yakizannyiramu. The 9th at the third watch. Okitegeera? Ssaawa ey'omwenda. So Katonda akusuubira ssaawa eyo obenga ozukuse. Kyova laba akuzukusa. Lwaki? Ayina by'ayagala okyusa mu bulamu bwo. Ebikadde ayagala biggyawo, oba by'ayagala okuba nga akunaazaako, oba by'ayagala okuba nga akuwaatako, agala kuwa omutima omuggya, akuggyemu ogw'ejjinja. Naye ebyo byonna ku ssaawa eyo ey'omwenda. Oyagala kukyusa obulamu bwo obw'omwoyo, oyagala kukyusa mu endaba gy'olabamu, oyagala kuyingira dimensions endala mu nsi ey'omwoyo ove mu bikadde ku ssaawa ya 9. So eyo ssaawa is season of transition. Katonda waliwo by'aba ayagala okuba ng'akyusakyusa, oba olaba akuzukusa eyo ssaawa. Ojja kusoma Abalobi 12. Okitegedde? N'ekisembayo ekyokuna, God is preparing you for what is coming next. Katonda waba akuteekateeka olw'ekyo kyagenda okuzzaako okukola, eyo ssaawa eba nkulu nnyo. Era abantu bonna batandise obuweereza, Katonda baasimbye mu bifo eby'enjawulo, eyo ssaawa baagikozesanga nnyo okubanga ate bakaabirira Mukama. Baagikozesanga nnyo okuba nga beegayirira, baagikozesanga nnyo okusaba Mukama direction. Mukama nkole ki? Mukama nzizeeko ki? Oŋŋambye ntandike obuweereza, mbutandike wa? Ddi? Naani? Ntya? Okitegedde? So eyo essaawa baagikozesanga nnyo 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 nnyo. Katonda wabanga oba olina oba okiwulira mu ggwe munda, oba Katonda akyogera naawe nga waliwo kyagenda okukola, waliwo kyagenda okukukwasa, kyetaaga okuba ng'okyetegekera. Kyova olaba akuzukusa eyo ssaawa. Abantu bonna
abalina ebisuubizo bya Katonda, abantu bonna Katonda bayagala okubaako watuusa, abantu bonna Katonda baateekateeka olw'ekyo ekigenda okujja, baba essaawa eyo bagiwa value. Tetugambye essaawa endala tezikola. So Katonda kyobola abaakuzuukusa lwaki ayongere okikulaga, ayongere okuwa instructions, ayongere okugayidinga, okitegere, oyongere okukyetegekera, omanyi do's and don'ts, wa olina okitandikira, naani, otya, go gonna amagezi agakuwa. Kyova akuzuukusa ezo ssaawa. Takuzuukusa buzuukusa. Abamu abazuukusa ne mudda ku TikTok, abazuukusa ne mudda ku Facebook, n'abazuukusa ne mukubira ba boyfriend ba girlfriend. No honey, nze otumbuze okakasa zirangira mbadde eno, otulo sikyatuwulira, ani oli otya, walidde ki ssapa, ate ko mulimu byatambudde bitya. You are wasting. God is preparing. Waliwo kyategeka ekigenda okujja mu bulamu bwo, akuzuukusiza obe nga naawe weetegeka, oli mu bya hani, akakavuka kagenda kulekawo, oyo omwala agenda kulekawo, ofiirwe ebintu ebyo kyetina bibi, ofiirwe ekyomuwendo omungi, aye luno gobadde weesigulirako naye okomekereze ng'akoze ki, nga naye omufiiriddwa. So zezo ensonga enkusike, ensonga ennene, ensonga ez'eggumba lwaki Katonda atuzuukusa ku ssaawa ey'omwenda. Bannaffe abali ku TikTok n'abali ku Facebook tugambye ensonga ebyama oba ensonga lwaki Katonda akuzuukusa ku ssaawa ey'omwenda. Ekisookera ddala, Katonda ayagala nnyo your undivided attention, okubanga ebirowoozo byo tebiri wali emisana bingi ebitukuba nga twakadde waka bingi ebitukuba, naye tuwummulamuko ozuuka nga ebirowoozo byonna biri wamu. Tubola akuzuukusa ku ssaawa eyo. Ekyokubiri, Katonda oluusi akuyita okwegayirira. Okwegayirira ki? Eri abantu be, mulimu gwakuwadde, eri obulamu bwo, olw'ekyo kyakutegekedde, ekyo kyakulaze, assignments z'akuwa, assignments z'omaze, wawe olina otereza. Ebyo byonna ku ssaawa y'omwenda. Kubanga eyo essaawa mu nsi ey'omwoyo esingamu okubeera ne activities eziri heavy. Kitegedde? Third watch. Yessaawa Yesu kwe yatambulira ku mazzi. So Katonda akuyita. Era omwegayiriza essaawa eyo weekuyitako. Ate gwoba okyali mwegayirizi naawe. Ensonga ey'okusatu, season of transition. Biba biro bya nkyukakyuka. Katonda oluusi ayagala kujja mu bikadde, aleete ebipya. So asuubira okuba ng'akaseera ozuukuka, akulaga ebiki ebikulemeseza, akulaga ebiki by'olina okukola, akulaga enkwe z'omulabe, agambe kwata ku kino. Eyo y'essaawa. So season of transition, oba oyagala transition mu bulamu oba omwoyo ne mu bintu ebirala, essaawa nkulu nnyo. N'ekisembayo, Katonda aba akuteekateeka eri ekyo ekigenda okuba nga kijja. Eri abo Katonda bonna abalina okuyitibwa oba baategese eri obuweereza n'ebintu ebirala, eyo ssaawa ebeera nkulu. Osoma Abefeso essuula ey'okubiri ate n'olunyiriri olw'ekkumi. Kale Yesu muwe obulamu bwo abeere mukama waabwo era omulokozi. Gamba Yesu, nkwebaza olwaleero olw'obulamu bw'ompadde, mbukuwa obeere omulokozi waabwo Mukama. Yatwala n'akamwa kange nti ndokose, era okuva n'olwaleero onsaasire obutali butuukirivu bwange, onnaaze n'omusaayi gwo ontukuze okuyita ate mu Kristo Yesu, omwana wa Katonda omulamu. Buli andaba yenna n'addamu nti amiina era amiina ddala. Kale ndowooza kaneetoolemuko katono, wenkomawo ngenda kuleetera ebintu 6 by'oteekeddwa okukola ng'ozuukuse ku ssaawa ey'omwenda. Bintu 6 oba kiki ky'oteekeddwa okukola ng'ozuukuse ku ssaawa ey'omwenda. Bangi tuzuukuka era tusabye naye tewali nkyukakyuka. Lwaki? Waliwo ensobi z'okola, waliwo by'otateekeddwa kukola, ate waliwo by'olina okukola ate nga tobikola. Okitegedde? So njagala olindirire vidiyo eyo, genda kutuukako mu ddakiika ntono okuva kati. Biki by'oteekeddwa okukola kasita ozuuka ku ssaawa ey'omwenda? Kiki ky'oteekeddwa okuba ng'okola?
ebyo binaakulema otegeera ojazza okukanga. Ojja n'atandika n'ozuukuka 5 paka 11 naye nga tewali nkyukakyuka. Kale kanetwolemuko katono komawo bingi bye tugenda okuba nga tetwogerako. Shalom. Weebale kulaba There is Still Hope. Okumanya ebisingawo tukubire ku 0752 34 14 47 oba ku 0761 08 83 15. Osobola n'otufuna ku email eya tshitv74@gmail.com. Eno ye There is Still Hope, channel y'essuubi.